Bobi Wine agamba nti President Museveni abbye obuwanguzi bwa bannayuganda ng'ensi yonna eraba. Bobi Wine agamba nti President Museveni abbye obuwanguzi bw'abantu b'e Kayunga ng'ensi yonna eraba. Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform agamba nti President Museveni akalulu akabbye oluvannyuma lw'akakiiko k'ebyokulonda okuvaayo ne balangira Andrew Mwonge, kandidati wa NRM, nga bagamba nti awangudde Harriet Nakwedde ow'ekibiina ekya NUP. Bagambye nti Andrew Mwonge essaawa zino ye ssentebe omupya owa LC5 e Kayunga, bamaze okumulangirira. Wabula Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform avudde n'ayogera nti President Museveni abbye obuwanguzi bwa bannayuganda ng'ensi yonna eraba, abubbye emisana tuku. Era ab'ekibiina ekya National Unity Platform si bamativu n'ebyo ebivudde mu kulonda, ebivudde mu kalulu k'e Kayunga. Bobi Wine agamba nti ensi yonna ebibadde mugenda mu maaso. Bobi Wine agamba nti ensi yonna ebibadde bigenda mu maaso e Kayunga ng'abantu bakuba akalulu, buli omu abadde abiraba, emivuyo gibadde gy'amaanyi mu kalulu k'e Kayunga. Era abantu bonna badde basubira nti era President Museveni nga bulijjo bw'akikola agenda kuvaayo alangirire Andrew Mwonge owa NRM, wadde abantu tebagenda kumulonda, wadde abantu tebagenda kumuwa akalulu. Ye Bobi Wine agamba nti obuwanguzi bwa bannayuganda President Museveni abubbye, era essaawa zino wenjogerera Andrew Mwonge bamulangiridde nga ssentebe omujja owa LC5 e Kayunga. Naye abantu b'e Kayunga si bamativu, bagamba nti bagenze ne bakuba akalulu ne bawa omuntu waabwe Harriet Nakwedde akalulu. Era badde basubira nti akakiiko k'ebyokulonda bagenda kulangira Harriet Nakwedde ng'omuwanguzi. Ne bannayuganda basinga ababadde bagoberera ebigenda mu maaso, ababadde bagoberera akalulu k'e Kayunga, ababadde bagoberera campaign, badde bakimanyi nti Harriet Nakwedde agenda kuba akalulu. Wabula essaawa zino bali surprised okulaba nti akakiiko ka Electoral Commission bavudde ne balangirira Andrew Mwonge owa NRM. So y'ensonga lwaki bannayuganda si bamativu, naye Bobi Wine agamba nti ensi yonna ekirabye, bannayuganda bonna bakirabye nti President Museveni abbye obuwanguzi bw'abantu b'e Kayunga, abubbye emisana tuku ng'ensi yonna eraba. Oye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform naye agamba nti tebagenda kupowa. Bobi Wine agamba nti tagenda kupowa era agamba nti ffe mission yaffe yakulaba nti omusajja ono tumujja mu ntebe nga 2026 tanatuuka, era agamba nti bannayuganda tetulina kugwa mu maanyi, byonna ebigenda mu maaso ffenna tubiraba. Era agamba nti tulina okumanya nti struggle yaffe tujongeramu amaanyi. Ye Bobi Wine omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform ng'ageza ku commentinga ku songa za kalulu ak'e Kayunga nga bwe zitambudde. Simon Byabaka Masimanyo oba bannayuganda agenda babuulira ki, kuba ye kennyini yatugamba nti akalulu kagenda kubeera free and fair, akalulu kagenda kubeera kamazima. Naye mu butuufu ddala bw'okitunulamu ebyagenze mu maaso n'okubeera mu kalulu, akalulu kabuzeemu, akalulu tekabadde free and fair, akalulu kabaddemu ebirumira bingi akalulu k'e Kayunga. Naye essaawa zino wenjogerera Andrew Mwonge bamaze okumulangirira, Andrew Mwonge bamaze okumulangirira owa NRM nga ssentebe omujja ow'e Kayunga. The buzz yugi kwe tulitovaako, tukyagenda mu maaso n'okulaba nti tukuwa updates ku nsonga z'e Kayunga, tezinaggwa, tukyaliko. Era gwe ky'olina okukola olina okumanya nti weekumira ku mukutu The Buzz UG, mwena abamaze okusubscribinga big up okubanga mukyekumide ku The Buzz UG, The Buzz UG with the number one edutainment channel. Tovaako.